Oluvannyuma lw'okumala ennaku ezaawerako nga bali mu kibuga Dar es Salaam, bano baasobola okubeera nga bakakasa nti amawanga omuli Somalia, Sudan, Egypt ssaako ne Guinea gali ku ludda lwabwe. Museveni ne banne oluvannyuma baasobola okubeera nga boolekera ekitundu ekya Bukoba, obula ye Lucky Katundu, Kibazo ssaako ne Baraki baakomawo e Uganda nga bayita Mutukula. Ye Museveni yasigala e Bukoba okutuuka Rashid Kawawa yali Vice President w'e Tanzania bwe yatuuka. Ng'era bano baayogerezeganya oluvannyuma ne bakkiriza Museveni akomewo e Uganda agende maaso n'okutandika okukola enteekateeka. Wabula ono nga tannava Bukoba okuyingira Uganda, Lieutenant Colonel David Oito Ojoko yatuuka. Ng'ono mu kutuuka yali atolose ku kizimbe kya Parliament mu Kampala basajja ba Amin bwe baali bamusaliddeko. Oito Ojoko kino ajjukirwa nti yali Quartermaster General mu gavumenti ya Milton Obote nga tennaba kumaamulwako. Mu kaseera Milton Obote yafunira obutakkanya ne Idi Amin, Obote ono yakozesa Oito Ojoko okubeera nga bateekawo ekiwaayo ekyabwe mu magye. Ojoko mwennyini ng'omuntu yali musajja w'amaanyi, weewaawo nga mu ndowooza ye y'ebyobufuzi yali eyawukana n'eya Museveni. Kyokka mu kaseera ako, Museveni, Oito Ojoko ssaako ne Kawawa baasobola okubeera nga boogerezeganya n'abakungu abalala okuva e Tanzania. Oito Ojoko oluvannyuma yagenda mu kibuga Dar es Salaam, kyokka ye Museveni n'akola enteekateeka ez'okudda e Uganda. Museveni bwe yali omweteefuteefu okudda e Uganda, Mr. Kalumanga ng'ono yali akulira ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Bukoba yamuvuga paka Mutukula. Museveni yasobola okubeera nga yeebuzaabuza n'ayita ku police checkpoint, ng'era ono yayambala nkoofiira abasirikale ne batamutegeera. Nti era ebiseera bingi Museveni engeri gy'ayitanga ku by'ebyokwerinda yeefuula ng'omusiraamu, oluusi nga yeefuula ng'omuyizi. Museveni yafuna takisi okuva e Masaka okwolekera e Kampala, era ng'ono yatuukira Nsambya era nga yasobola okutuuka nga ssaawa emu tennawera eya kafyu. Ono yabeera wa mukwano gwe Martin Mwesiga. Era ono yayogerezeganya naye bye yali atuuseko mu ggwanga erya Tanzania, n'amutegeeza bye baali boogedde n'Obote ssaako n'abalala. Olunaku olwaddako, Mwesiga ono yategeeza banne abalala abasobola okubeera nga bajja mu kaseera ako okulaba Museveni. Mu bano kwaliko Mwesigwa Black, Tekako Ruhakana Lugunda yali omukulembeze wa National Students Union e Makerera akadde ako, nga n'omulala yali Dani Wadada Nabudere ng'ono yali munnamateeka ng'akolera mu kitundu eky'Embaale. Era ng'ono Idi Amin yali amulonze ku kifo ky'obwa chairman obwa East African Railways. Bano mu kwogerezeganya baafunamu endowooza za mirundi ebiri. Abamu baali bawagira ekyokubeera nga batandika olutalo okulwanyisa musajja mukulu Amin, kyokka nga balala bagamba beetaaga okuyingira mu gavumenti ya Idi Amin bakole mpolampola, nga bwe balinda akalulu Idi Amin ke yali abasuubiza okuteekateeka mu biseera ebitali bya wala olw'okwe baba beenyigiramu. Ekyokubeera nga bano balumba Idi Amin nga bakozesa kulwana kyawagirwa Martin Mwesiga, Mwesigwa Black, Tekako Ruhakana Lugunda ne Museveni mwennyini. Kyokka ng'ekikolwa ekyokubeera nga bakolera mu gavumenti ya Idi Amin mpolampola nga bwe balinda akalulu kyawagirwa musajja mukulu Nabudere. Enjawukana eno yabaleeta bano okubeera nga beeyawulamu, weewaawo nga baasigala boogerezeganya. Ono bwe yava ewa Mwesiga yagenda mu maka ga Mwesigwa Black okuliraana e Naggulu. Olunaku olwaddako ono yava e Kampala n'agenda ng'era ekiro yakimala ku Nganwa Hostel mu kitundu eky'Embalala. Wabula ebigambo byatandika okutambula nga Museveni bwe yali alabiddwako, era abaali bamumanyi n'abatamumanyi ne batandika okumuyigga. Wabula embeera y'ebyobufuzi mu kitundu ekyankole ne Uganda yonna okutwaliza awamu kyali kizibu omuntu okubeera ng'akolera mu kwebuzaabuza, kubanga abantu bangi baali basanyukidde kya Idi Amin okuwamba Obote, si lwakuba nti baali baagala Idi Amin ng'omuntu, wabula baali bakyawa gavumenti ya Milton Obote olw'ebikolwa bye yali akoze. Era nga mukadde ako omuntu yenna yali alwanyisa Idi Amin baali bamutwala okuba nti awagira Obote, era nga kino kye kyaleetera Museveni ne banne ebizibu okubeera nga bakola enteekateeka zaabwe mu kitundu ekyankole, Buganda ssaako ne Busoga. Mu kitundu ekyankole abo bonna abaali abawagizi b'ekibiina KDP, Tekako n'abo abaali abakahingiriza ekiwaayo ekyali ekya UPC baasanyukira ekya Idi Amin okubeera nga awambye Obote, era abaali balwanyisa Idi Amin ne babatwala nti balabe. Kino kyayongera okubeera nga kiteeka ejjinja era mu nteekateeka zaabwe. Museveni yafuna takisi okuva Embalala okutuuka e Kinoni nga zi miles 14 ku luguudo lw'e Kabaale, ng'era ono bwe yatuukayo yalekera Lucky obubaka. Ono yasobola okudda Embalala naye nga yagenda akyusa takisi ez'enjawulo okwewala okubeera ng'akwatibwa.
Bwe yali embalala yalaba Nekemiya Bananuka yali Secretary General mu kitundu ekyankole. Era ono nayogerezeganya ne Apita yali Assistant District Commissioner nga kw'otadde n'omusajja omulala yali Bank Manager. Ono yabategeeza nti bali mu kweteekateeka kubeera nga balwanyisa Idi Amin era balina okubeera abeetegefu okubayamba. Oluvannyuma lwa bino ono yafuna taxi n'ayolekera ekaberebere ng'eno gye yagenda n'alinda ekimotoka ekyamusuula mu kitundu ekya Kikagati. Bw'atyo n'asala okugenda ku River Kagera mu kitundu ekya Mulungo. Ono era yamala ekiro kimu mu kitundu ekya Kalagwe nga tanneeyongerayo bukoba. Olwo Museveni ne Fred Bananuka bamala akaseera ku Bukoba Lake Hotel ssaako n'Oyito Joke yali akomyewo okuva e Dar es Salaam. Era wano Museveni yasisinkana ne Lieutenant Colonel Tito Okello naye yali adduse mu Uganda. Tito Okello ono naye yali muntu mulungi nga ye omuntu. Weewaawo nga yali yasoma kitono nnyo era nga mu magye yali yeeyisanga munnamagye w'abafuzi b'amatwale. Obula ate Oyito Joke yali yasomako n'amala siniya ey'okuna era nga yali yeetwala nti wa waggulu nnyo okusinga ku Tito Okello weewaawo nga bano endowooza zaabwe zaali zeezimu. Ono mu kaseera we yabeerera e Bukoba yasobola okubeera ng'atambula n'Oyito Joke okujja ku nsalo y'eggwanga erya Uganda okubeera nga babaako abantu be basisinkana. Museveni n'Ojoke baatambula paka Mulungo okubeera nga balinda Lieutenant Silver gwe yali aweereza obubaka ng'akyali mu kitundu eky'embalala. Wabula Lieutenant Silver teyalabikako nga bano baakanya kulinda nga tebamulaba. Kyava ategeeza Museveni nti alina omusirikale gw'amanyi ekikagati ng'ono asobola okuyamba. Museveni ye yazika akagaali bw'atyo n'akalinyisa feri eyamusaza. Ono ng'amaze okusala yavuga akagaali paka ku police station y'ekikagati ng'era omusirikale yamusanga n'amuwa akabaluwa Oyito Joko ke yali amuwandiikidde nga kaali mu lulimi luluwo. Omusirikale ono akabaluwa we yakasoma yalabika ng'eyeeraliikiridde. Wabula Museveni yadde yali tategeezezza Oyito Joko enteekateeka zonna nga bwe zaali naye yali akimanyi bulungi nnyo nti akabaluwa kano yali akawandiiseeko ng'ategeeza omusirikale ono nga Museveni bw'asobola okwesigika kubanga yali akitegeddeko nti asobola okusala n'ayingira e Uganda ate n'amala n'asala n'avaayo. Era ng'Oyito Joko yali ategeeza omusirikale ono nti enteekateeka y'okubeera nga balwanyisa Amin nayo tebannaba kugisuula mu gguluka. Wayita akaseera katono aba Armed Special Forces ne batuuka okuva embalala. Abamu ku bo kwaliko omu gwe baali bayita Babiiha ng'ono yali yasoma ne Museveni ng'era Museveni yamuli mu maaso omwaka gumu. Museveni yakimanya nti kaakati ali mu kaseera akazibu singa abeera ategeereddwa. Ekyayongera okuleeta embeera okubeera embi kwe kuba nti omusirikale Ojoko gwe yali awandiikidde akabaluwa ate yatandika okwogera oluluwo ne yali akulira Special Forces ne yali etuuse. Bano mu kutandika okwogera baatambula ne bava abalala bwe baali ekyaleetera Museveni naye okuvaawo era nga mu kuvaawo yaleka obubaka bamuwa omusirikale gwe yali azze okulaba tewabaawo kyagala okumugamba agende ku mugga ku ssaawa 10. Museveni yavuga akagaali ke n'agenda era mu kulinda omusajja ono teyalabikako. Museveni oluvannyuma lw'okubeera e Bukoba akaseera akawera ebintu byali tebitambula bulungi era bw'atyo n'awandiikira Nyerere ebbaluwa. Museveni yali agamba nti keekadde okubeera nga amagye g'e Tanzania, Somalia, Sudan ssaako n'amawanga amalala ku lukalu lwa Afrika gaali tegakkiririza mu Idi Amin okulumba Uganda era bamuggyeko. Olwo bazzeeko Obote mu buyinza wabula ku kakwakkulizo kamu nti Obote alina okukyusa enneeyisa ye. Oba ekyo bwe kiba tekisoboka, ono yategeeza nti ebiwayi byonna birina okubeera nga byegattira wamu nga bikulembeddwamu abantu abalina endowooza z'ebyobufuzi ezannamaddala ez'enjawulo wano mu Uganda. Ng'Obote abakulembeddemu oba obutabakulemberamu basobole okubeera nga bakola eggye okulumba Idi Amin. Museveni era n'ategeeza Nyerere nti UPC tesobola kubeera ng'erumba yokka Idi Amin era n'emuwangula. Ekiwandiiko kino kyaleetawo ebbugumu era abamu ku bakulembeze mu ggwanga erya Tanzania ne bategeeza nga musajja mukulu ono Museveni bw'ayisizza amaaso mu bakulu. Abakulu be baali boogerako ye yali Obote ssaako ne banne. Mu bano kwaliko Sam Odaka, Akenaadoko ssaako n'abalala. Abamu ku Batanzania era ne balowooza n'okulowooza nti Museveni omu ku bakessi Idi Amin be yali asindise Tanzania. Wabula abakulembeze b'omu kitundu eky'e Bukoba basobola okuteekateeka Oyito Joko, Fred Bananuka ssaako ne Museveni okubeera nga batwalibwa mu Dar es Salaam. Bano bwe baatuukayo babateeka mu zihoteri ez'enjawulo nga Museveni bamuteeka mu Rex Hotel ate basajja b'Obote bo ne babateeka mu loogi za gavumenti. Wabula bano baagenda okutuuka nga musajja mukulu Obote yagenze Sudan era ng'Odaka gwe yalese mu bigere bye.
Akaseera kayitawo katono bano ne batandika okukubaganya ebirowoozo ng'ekyava mu kufuna butakkaanya nga basajja b'Obote bategeeza nti oludda lwa Museveni terumuteekamu kitiibwa era balabika tebamukkiririzaamu. Mu kaseera ako Museveni Dar es Salaam yaliyo yekka ng'ali mu kwogerezeganya n'akabinja kano akamusajja mukulu Obote. Tuwabula yali alinayo obuwagizi obutonotono bwa bannayuganda abaali mu yunivasite abatannamaliriza misomo gyabwe okugeza ng'amanya Mushega. Tuwabula bano obutakkaanya bwe baafuna bwali ku ngeri gye bagenda okulumbamu Uganda okuggyako Idi Amin. Oludda lw'Obote lwali lugamba beetaaga okufuna abalwanyi basituke lumu okuva mu ggwanga erya Tanzania bajje bazindukiriza Amin ne basajja babamuli ku lusegere ng'era bagamba nti Idi Amin baali bamumanyi mutiitiizi olunawulira essasi ajja kudduka. Kyokka ate dde oludda lwa Museveni lwali lugamba nti beetaaga olutalo luno baluteeke mu bantu ba bulijjo olwo batambule mpolampola okutuuka lwe banaggyako Idi Amin. Era nga bano bagamba ekikolwa ekyokubeera nga tebasinziira bweru wa ggwanga kubeera nga balumba Idi Amin butereevu kijja kubayambako abantu obutakitwala nti ensi endala ye yalumbye Uganda. Enjawukana endala bwe yali oludda lwa Museveni lwali lugamba nti abalwanyi beetaaga okubeera nga basomesebwa ebyobufuzi babeere nga bamanyi lwaki balwana. Ate oludda lw'Obote lwali lugamba nti ab'amagye tebeetaaga kuyingiza mu byabufuzi n'olwekyo tebeetaaga kubasomesa.